Yerere yerere yenza kaira sumuni yerere yerere bono kaira sumuni nera kabambano kwe bange swaga na malala bono bya musanga yagala funo bugaga mangu bakamunyaja bakuto mwana wa musoda se natokulya nyinji tegeza nti kugwa maddu bwe yayingira akabiina kajjajja luminati mukati awoloma ngaatera kyayinza kubivaamu ensimbi zamufuukira ensimbi ensimbi zamufuukira ensimbi jjajja luminati ayagala kulya musaayi gwe jjajja luminati ayagala kulya musaayi gwe ambuwakuwa ensimbi atuusa nayeyo omusaayi gwate Chari wange kachacha kumani wetu waberanga E aliyo mbuga ya funga numiru anevyo kweli aga Gunu takoranga ya wera nyona laira Kundo lazima ateko uvo mbuga kamusi Yabala kola senda teina weta mudusa Kina vanendo no ya tukano kulie visi ya gate Ama batu nitava kano mbuga kubwa mangu Mucha bukuna Ajebu yizo basa Eye Tanzania Nende jejebi ya wongono Yagenda na kabuzi Mwela na madia genziri sana Bambutuza kariba Onende na kamu nyanja Kansi jembi kuwenji nyanja Muli mubu kakani sabu Chibata mubuli na mubela Mukaka nyokuge Chokobu na mateba Mubuja kumia kena Mwesimbi Samufu kirensi Jarumi na tayagala kulya musayi gwe ambuwa kuwensimbi atuka nayo yo musayi gwate yerere yerere mwabagala obugagga obwamangu jajjarumi na tajjagira abawaba kugirembu bwenkola ya jajja olimbu bw'otuukayo gaba amasano alo Aina abagalagala abalabirira abagenyi be Aina zaabu kose ensimbi ezabuli kika Mbu ky'oyagala osonga konga luno okifuna Kye sinnabagamba nti bw'otuukayo mera omukira Na wano waliwo ab'emikira Kye sinnabagamba nti bw'otuukayo mera omukira Wamula wodda ku nsi yagenda yekka yabagulaba ekirala etteeka lye oba n'akasenga akataggulwa omuwakuwa ebyawongo kabeera kabyo ne byetaaya kacaca yafuba n'atuukiriza amateeka gonna ne bamuwa nsimbi n'aduulukuka ne yeepanka n'akyusa abakazi kose emmotoka ez'ebbeeyi kumbe sente ziri zibeerako ekkomo ly'obulamu Ne bw'oba weepanka oteekwa kufa myaka ena Kanwemu olw'ekyate nkulage firimu gye yaggwera Mbuuzaamu watyanga yeggwenga ebula ebiri emyezi ofe Nga naye omugagga boona abakyala batoziikwa nabyo Mbwe nsimbi Zamufuukira ensimbi Ensimbi Zamufuukira ensimbi Jjajja luminati ayagala kulya musaayi gwe Amuwakuwa ensimbi atuuka nayo y'omusaayi gwate yerere yerere mwabagala obugagga obwamangu jjajja luminati ajjagira abawa abafuukira engo bwe waayita omwaka gumu ekyatiisa nnyo omusajja waffe ne wajja embizzi ebitundu byayo ebimu nga muntu yajja n'obubaka nti tukwagala nnyo omuzzukulu kyokka endagaano yaffe kati ebula esatu emyezi ofe mwaka ogwaddirira kacaca gw'ennyuma yagaggawala ng'olw'ensimbi ze zimunoonya ne yeekweka mwaka ogwaddirira ekyamutamyako yali ttimba kyokka ekyewuunya oyo ayina omutw ate nga gwakamyu wemala okumugamba nti ebula ebiri emyezi ofe awo neegejja neefuuka enkobe neegenda obulamu bwakyuka olw'ebitiisa ebyajjanga
eyali omunene najjakenena ne yeveera n'asaba jjajja akimu obugagga bwa butwale bonna wabula ayambe amuddize ekkula ly'obulamu kyasasa jjajja mbu yerakyusa ndagaano ze mbukati abala nnaku ze zibula ya muno omusaayi kacyakyayaayaanya alumbye pasita mbu naalokoke nga kumbe n'omusumba eyamuwa amaanyi luminaati ne beetunuulira nga bombi emikira gyewuuba tekimala ekyo mwebale kulaba terefayina seruganda omanyi kyenkola wano nina akaana k'omugagga kenninse nkaagala kasomera ku guliini wali naye simanyi luzungu mbadde njagala ompeyo obugambo bw'oluzungu obulungi kyekyo ekintu ekyo kyangu nagamba kayirayiga oluzungu ebigambo by'oluzungu byangu kano munaku koŋŋamba akakaana nno kazibu mbuulira nange nakagezaako ne bigaana kati nkuba bituufu bwe katukaano gwe kagambe ebigambo bye nkugamba bye bituufu tomenyamu bye ŋŋenda okwogera bwe kagamba ayamwe pigi ayamwe pigi ekituufu nyo ekyo kategeeza ki nkwegomba buli ssaawa nkulaba ye pigi ye pigi nyongera akalala ayamwe sineeke sineeke kategeeza ki yiisha kategeeza ontambulira mu mutima ye sineeke oyo ye sineeke baaba nyongera ayamwe poti poti nako kalungi yiisha akategeeza buli w'obigula omutima gwe ngukuba jjebi kati akasembayo I have AIDS ate nga kawulikikanga akalungi ennyo ako kagambe onjirirange motoka ya Bobi Wine AIDS kati mpaana wana nga kazze nkuwane mpaanira ddala ddala kajja wetutegede watu nenapenis omwana wa balodi asoma ku guliini mbaana b'abagagga ate wano waayitiranga ava ku sukuulu n'akyusa ekikolo n'ajagala zanze njagala mmulinde musabe omukwano wabula ekikulu simanyi luzungu njagala mpanga obugambo bw'oluzungu bwe n'alaba asonze ng'ava ku sukuulu sijja kutya kasita nnayiga bikoozi maniyone okke kw'oteeka bbaayi leka mmulinde wano musabe kwano nsabira baba nkusabidde teka tusoga halo kalu fasiti sitandi ninache ng'amba yimirira kaawo onansoniwa okumanira wenti nga tokoye ova ku sukuulu kati noyogera mwana wa kitange ofuuse tayimu siina biseera galo wenakisamba namuzoole ekinjaziira nawe nti ondagalwa mukwano okubya mbisi bredi yosinze makamagabaniwe mufananya saizi aboolimbe nawe tonjereka alavu temanyi ebyo mwebanasiime gwe kube wakitiibwa n'olwekyo kkiriza beibe nkwagale watidiyulungu bakulunga muki ekyo ekitambuza abaami nga ffenna tusamadde watidiyulunga bakulunga muki ekitambuza abaami nga ffenna tusamadde lindako saamugaalo wantegedde obulungi tonna mmanya njiwe wolwendabira mugambo obugambo obwo ayamwe pigi asitagafulula bwebo akukekatuupa era nze gwolaba ewaffe tuli bagagga ayamwe sineeke nyongere oli mutuufu kwongere era ayamwe poti wanji sikulimba era banowono wonna bantya kugina emizigo temuntya pita n'oyo matovu antiira ddala kaakati era nze kenyininyini gwolaba I have AIDS nfudde sorry you were not of my class galo tombuza naawe ng'amba mu luganda I don't reading sasoma bulungi mundezaamu awo twogere mu lwaffe but I can't combine love with studies mwekyo tomanyira kati ate bikombayini ibibonera kiggaalo nenyonnyola ebyo bikombayini ibibonera kiggaalo nenyonnyola don't look me days tondabya nnaku sikyekyo jakusomesa nange era oyiga ebyange obufumbo kolegi nze njibangula abaana bonna eyo kimu kyensudde mubintu by'oyogedde oluzungu lwolabika walusoma japaani yensegaalo wenkola ebyange
mboke wamwe wasikoba yoda kubaburiro yogera situka misinde kumenjale kuruma nasisemberenge ngamuoga ya siri mukorofi adesiza banja nziina musa wo ngomegeta parebila kanyamba tomanyira fe wakatulya chipusi gonyumye mberenge mamuli mbaba nareba tasomako olumaroba somya ngamubale kawo kangule kukuru nyongero kunyweza sijja kunona sente za muzeyi ndabula n'abawala abakyasomeeyo obulensinga buno tebube mazamu semala kanyamba siwe nkolawe ntyo nedda neremye mukwano ayimekiwati yenkole kigalo ndoonya mumba tasomyeko bindi bendesi wefugeta oŋŋaana nakola nti ase sente za muzeeyi mala gakiriza ngenda kukuwa sente oli mwafu toyina misala oba ogaana lekayo mbadde ensaaga genda kalabeina misala topawa naye Sseruganda nkisudde oluzungu olabika ompadde lufu lwaki buli kyenkagambye mu luzungu nga kwongera kunvuma bukumi kakati kankegambire ebyange mu Luganda.